kati otegedde kati meeting ye baatuuzizza Museveni yabagambye abaganda muri abashuma abaganda muri abashuma andi kati baba friend singo kino bayindi kati Museveni abaganda kati abasinga abawabu RDC ekyo bakyegendereza kati buyamaze baga abaganda muri babbi tango doinga asirisa abunidde kuzako musajja otango kati kino ekikaze kya NRM ekibera ku sekretari ekyemikirya ne musuubizo okimanyi kireekaana ennyo owulira ekyogerawo ekintu kyonna kyogera kinnamyalo ekyo kibeera mukuna namyalo tasobola kwogera kubanga register zibalina balina bywa byanswa munaye bo berowooza be bagezi bo batusindikamu eno bambe oza nti yabagambye can you explain what happened in Kawempe by elections. So if Noop did this to us in the Kawempe by election, what about the forthcoming elections? Are we safe? You told me we have 200 people, we have 200,000 voters in Kawempe. How came we didn't even get 2,000 voters? Can you explain? No, tewali wadde yasobodde kwogera kigambo ekyo. Kati Museveni already yafuna dda report ku sseemu intelligence emulaga nti mu magye gennyini 76% bawagira nkyukakyuka. Kituufu. Ku ground naye akimanyi nti if we don't pay followers or supporters they don't attend. Ekyo kiri visible nawe okimanyi bulungi nnyo. Kati bwe bakugamba nti balina miliyoni 2 nga ne wasookerwako bakubye obululu obuyitirivu ennyo kitegeeza balina okutya. Already Muzeeyi Nyandwe yo seriti bahabulwa Windows ziweddeko ziyiise. Ono gwaleeta dere drinking Geno Magodo ne mu magye mwennyini n'amala kitayo nti asirise Geno Magodo tasobola kumala wiiki mu ntebe eyo baba bamuliddewo dda. Wamuwadde erinnya eddala. Kati ekizibu kye balina nti bo badiringa ne .com era etya nti Museveni akyali mu old tactics nti ye bwagula RDC n'agula chairman of the member of parliament alowooza n'abamugoberera bonna abaguze. Okitegeera? Kati yagula Mpuuga n'agula ne Bassegona n'agula ne baani yalowooza nti Nuupu bagikoze eki? Bagimaze. Ne bw'otunulira Mpuuga alinga akawaka sibe ku ggaali ate ndi very happy njagala Mpuuga ategeere kye bayita okuddukanya ekibiina talina kibiina alina kisinde n'essaawa zino akaddiye atugubadde lwa kisinde just emiya kisinde wansi Sakalike wanyumizaako ng'akuba buddansi yabadde ali ku ddaali nga abasira yadda weewujja ati nno bayamba nga bupunja bbi bupunja bbi yenna asigazzaako mayuga oba ssente baziteeka. Tewali kintu kibi kubeera mu kintu ng'okimanyi nti just okigenda mu bugenzi for a purpose naye nga tokyagala. Seka waffe Mitembo famire jjajja yamukuza yali Hajati mumumanyi. Mitembo buyisiramu abwagala era abubaddemu ebbanga ddene wadde musajja mukomba mudaali. Wabula ono Seeka Mpuuga Dansimaanya tabeerangako musiraamu wadde okwasoshetinga n'abasiraamu kati bamukubidde amataali yajjidde mu bukanzi bw'abapunjabi buno obwawula essuwaani z'omuceere ng'ali awo azina byazina tabitegera ng'alinga ng'akiini abakiine era wamule bulungi nnyo nga buli mupunjabi yazze okulya omuceere ku ssaawa eyo naye abalasse bamanyi nti azirina kati ajja kutegera okuddukanya political party n'ekisinde era ajja kutya Kyagulanyi. Mpuuga ne data mayini ajja gituuka waddayi ya Mungu nkubuulira. Data ajja Linda ne Joyce Baagala ajja musinga. Joyce Baagala bimanga ajja musinga okufuna ssente. Nze nkubuulidde. Kati soko uwulirize baba Fred.
buli wano tulina abategeza abayaaye abagenda okimanya nti ono ayinamu akasente bategeketegeka obukolokolo obwo bamuyite obukolokolo ojjukira naye ayagala kakasa nti alina amaanyi mu bantu kati wulira oba wafiiriddwa embuzi yo yita mpuuga wafiiriddwa embaata ebadde embambira yita mpuuga mujja we yafudde yita mpuuga niigiina agenda kudda olina okuyita mpuuga owulira bulungi nnyo n'abakyawaganye nga baagala consultant bagenda kuyita mpuuga naye ng'ekikulu kya byonna alina obbalekerawo ssente kubanga ayagala kalulu ekitali waffe kyogamba bana batandika emikolo gya niigiina kati ate alina abakongozi ng'emmanda zaabwe zaasenguka myaka gy'emabega ennyo bageza kuyita buyisiri bwali akyagaanya okudda niigiina si eno wetwaletanga mwaleetanga ebikopo byonna bifaanagana kkale emu ne mbikwasa munnamwe gyobera nti abagenda okwebakamu kakati omusajja niigiina ayita empu naye ng'okujja alina okusuayo biriyo bagenda muyonka ng'akane bwe kayonka nnyina wawo ng'akaava bagenda muyonka n'obukanzu bw'abapunja bwe byabaddemu ajja busiimuuza engatto ze gwerinda omusajja yanyumira omutumbi ewu natandika abantu bayise obula ogenda okolokotte nga bwatasaanidde bwatasobola nabero amaanyi naye nga yeyakufuula opposition mpuuga ali mu mbeera ng'omusiraamu bwali mu kisiibo ng'embizzi ebungira zizi n'okujoogerako naye nga yalina okugenda osaba akalumbali b'embizzi abafuula ekyo kyogedde abaana abagezi Uganda babuuze bajja kibaya nti oyo kaakati alina naye ajjukira alina ebitaano byaffe bagenda musolooza ebitaano ebyo mpaka kuwulira bubi bwe bamala ebitaano bagenda musolozeza cooperative union ez'emasaka ez'emmengo efredos ebitaawo ng'etembese kyamaguzi neterefa oza sente meka zayodoona yaggwawo dda yaggwawo dda tali kuzaanira amongo zamupokera lindako ekitebe kyokka kyagamba ekitebe ekyo bakisasulamu ezitakigulangako jjukira ekitebe ekyo ne kamiri yali akyereezeemuko oba ojjukira ke kafo ke kamu eno refugee camp gyoyita refugee camp eno gyalina ekitebe kyenyo oyo namirembe ne kamiri jjukira lyayipangisizaako lindako awo si we wantu kamiliyoni we yapangisiza weewo kati apangisaawo okitegeera buli muntu ajjaawo alina okufuna ssente ezamulesera ezimuzza alina okufuna ecupa ya soda oba n'ekyemisana ekitono nnyo buli mutwe gw'omuntu ogujjaawo ekitono nnyo agusipendingirako emitwalo 5 buli ajjaawo ng'ayisa olukiiko nze kati mbadde mbewufuza emyaka 30 bipi enkadde gye twalimu eringa eya nuupu nga nzijja ku bwerere nga neetaddemu sennenkola buli kimu kati ye national platform eriwo kati ebisigadde byonna ebibiina they have to facilitate from transport food ne ssente enkalu to get supporters baba Fred kyo olaba NUP ye egamba abantu abeerawo nga NUP erinayo abantu ne bayiika buyisi naye nga tewali gwe bafacilitate nze tewali gwe badde transport oba kiki buli omu alwana kutukawo ku awo naye kyoyogedde kituufu zino press conference endala ez'ebibiina ebirala ziteekamu ka facilitation bajje awo kankubuuza ekibuuzo kino zisibirawo ku kitebe ekyo walimu namawulire gwe mwali musasuddeko ssente okujja okavalingaawo nedda kati munnamawulire yenna agenda ewa Dealers Alliance alina okufuna transport eza coverage n'ez'okuzanya information ya Demapuuga ku TV kuba ne producer okugizanya ayagala ssente bwekiri kyoyogera kituufu wabula eya national platform eya Kyagulanyi balina okugizanya kubanga abalisena ziba viewers gye baagala okuwulira ompulidde bulungi nnyo bulungi kati Mpuuga
bagenda muyonka ebitaano bamuyonkaneze cooperative union ojja kulanga nitaamu nga atandise okuddugala ng'ezigo ziweddewo zenkubulidde anti ye facilitator buga yalowooza gwakutte gwabba kumbe tamanyi ate gwakutte naye amugga yalowooza nyinza omukolera ekikolimo nenkola live 3 okumala ewiiki nga nkubiriza abantu bajoyininga ekibiina kye bamubbe ojja datamayindi bagitundako amabaati nze nsobola okukungaana aba ne bajja ne bawera bangi bajoyininga ekibiina naye nga alina obba wa ssente buli lunaku omusajja totuuse omutunza datamayini ekyo nina capacity esobola okukikola nsobola okugamba abantu mujoyininga empuuga naye nga mission oba takuwadde ssente tolinyayo nsobola okubagamba olusooka ne bagenda babeera ng'ebikumi nga 5 ku 10 nga bangi nnyo ne bajjira bwereere the next time ajja kwagala okuraisinga ennaba noge kati mukulu kireka bbanda bweyogerera emperero ennaama wansi ku stage wasembayo ng'alina ozisolo olaba mulyamu miliyoni 2 ku lunaku lumu baba Fred katraisinge n'ensonga eneeve nkiwa kati naawe yinza kubanga